ate n'ekirala bannange musonyi okwogera ekintu kino kinnumye. Maama wange Alexandria Nalongo Bbosa yakolerera Church of Uganda okuva ku paka ku Z nga yatimba ekkanisa ebimuli nga Dani oyo yabisituka okubitwala ku church. Oyo omwana gw'olaba Dani yabatizibwa mu church Namirembe. Dani omikono bagimusizaako mu church e Namirembe. Okulokokera mu Kiwempe tekiri mu stand kuba tetwagenda mu ssabo. Bannange njagala mbabuulire okulokokera mu Kiwempe kirungi nnyo obukkulirwa n'okusinga n'ab'e Namirembe amusolo mu nsonyiwe. Naye abantu bava South Africa London wa tebaba bamanyi kuno ne babasabira e Namirembe. Naye ffe ne batuuka okugoba Inginiya Bbosa Dani e Namirembe. Omwana Dani azimbye ekkanisa eye St. Stephen Lungujja n'agizimbye buli kimu amataala gonna agalimu fani ezirimu zine nange ezikuba zinezo Dani azitadde mu kyasi e Namirembe. Naye tuuka ogenda okusaba e Namirembe Dani agendayo asabiremu Namirembe n'agaana. Maama wange obusaale babita batya obweyamo obutabo obuli Namirembe Namirembe bandibadde bamugamba naye Nalongo yalina ono yali niki yali wano nnyo ng'omukubiriza w'ekkanisa asomesa abagole akola ki. Naye ne tuuka okutambuza abantu ab'ekitiibwa bonna ne bakoma e Namirembe ne bakomayo. Bannange Minisita Kayiwa Mukama akwongera omukisa. Njagala bannange mulokokera nnyo mu Kiwempe mu linnya lya Yesu. Bannange njiwa Church of CW uniform yaffe ya CW bannange kankubuli naye njagala mbategeeze Mukama abawa omukisa. Mukama abawa omukisa naye mulokoke muddeeni Mukama kubanga yekuba n'amazima n'obulamu kubanga ffenna tumiinisa amiina tusinkane mu ggulu abalisobola linnya kitaffe Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Ekkanisa eno yali ya Kiwempe naye teyaswala yagiyingiramu n'alokoka n'atandika okugamba ne Mukama waffe era nga Mukama waffe tamukwasa nsonyi. N'olwekyo twagala okumuyingiza nga tuyimba nebbanga lyatuwadde okubeera ne Mwami Kakendo Bbosa. Zalubuga we baali bamuteekako olwabwe omwa ze nali situteŋŋana buli we tugenda banna Kabaka yatugamba okutambula nga ffenna. Naye nsanyusa okubalaba bonna bannange okuva lwe nafiira mwannyinaze bannange bakuba amasazi nga bwenja wakaawo bannange abaana baŋŋamba nembula okufa era nafaako oluyi kubanga nange nali njagala wakiri nfe era nange nagamba tera kutambula naye neeko twali naye ku Satade neŋŋamba nti ndowooza nga bwe nakooye sijja kugenda kubanga nange tetuteŋŋana nali wakugenda senga naye ngange mu mmotoka era ndowooza nange natufudde. Lusanyusa okubalaba bannange Kakendo bebi waffe atukoledde ebintu bingi nnyo bannange. Bbosa takujjuza Bbosa akuleetera buli kamu bannange tuve kuyo okuleeta waka naye naakomawo essaawa 2 n'amala okulya yeetalwa ku dduuka. Embanga nageze mu kibuga nga sigenze na mmotoka mugamba munnange nsaze na mmotoka naye nnindaako nangamba muneebwa olwayo nze nkuleka amanyi n'okuntiisatiisa oba nga nnonye tugenda tulina gye tulaga. Mmotoka gisimbira ddala ku mulyango weeti era ekifo kyange baganda bange bonna bakimanyi mwetuula mu mmotoka. Nangamba kati nze nsimbudde nkulese oba tebakulekangako leero kankuleke nadde ate bambi nadde mabega nanona nanga naye munnange ontawanya nnyo ne mugamba naye sikutawanya naye sikyalina maanyi nga dda edda nakubanga omupiira nekuba neeri nga
ate nga avuga emmotoka okukamala naye kati sikyasobolamu naye kati netuseka netugenda nga tusanyuse naye Daniel Bosa atwagadde nnyo yayagala nnyo maama we Nalongo Alexandria Bosa nze kyampaliza n'okuva mu kiyembe neŋŋamba ati kanzira waka nezijajaba maama Nalongo Bosa bannange mwagala ennyo bazadde bammwe ne baganda mwagala ne kubanga okwagalana tekiriimu sitaani bonna bw'aba akusobeza mugambe nti munange nsonyiwa era nga ye moto ye oli yakusobeza nti nsonyiwa musonyiwe bannange ndowooza abantu bonna mukiraba engeri gye tutambula ffenna tubadde kinywa etutuula kutuula oba kusondo bakikola kintu kyonna tukikola ffenna omulundi ogwo oluusi ye tetutatera nakujja mu meeting omukulu netutuula ne mwannyinaffe mwami Kitooke oluusi nga yakubiriza. Mwebale nnyo mwebalire ddala byonna bye mututuusizaako kubanga mutukoledde mutubeereddewo mutulambudde temututadde. Nzitukira nagendanga mu lukiiko lw'ekika ku kayanja ka Kabaka ku nnyanja ya Kabaka ne bannonda okubeera welfare mulimu nagukolako naye oluvannyuma n'endwala naye nga musanyufu nnyo abakulu b'ebika bamwagala okufaako bufi ate Dani nsi yali muntu wa kubeera nnyo nti mu bantu yali abeera nabo naye kugamba nga si ye mwangu ali awo kubanga n'eka yazannyanga yekka kumpi waalingawo mikwano gye Baboni baani ba Fred Mutaka nga bazannya nabo nga ffe bwe tuba tulegguse nga ye abeera wakka naye newunya Dani okubeera omugumu n'akulembera abataka abo tumukubireke mu ngalo. Twebaza abatuweereza twebaza abafumbye twebaza abaana baffe abaana bakoze nnyo mu buli kimu kyonna era obwedda mubalaba nga bebeetala. Twebaza abaana baffe abaddaani okuguma ne maama waffe ne mukyala waffe tumwebaza era twagala agume tujjanga kumulambula tujjanga kubeera naye naye Dani oyo balina okutegeeragana kuyitirivu yabadde anzira wano mukongo naye lumu tuba n'ebintu biffe bye twogerayogera bano noono ne baŋŋamba gwe Dani awulira gwe bw'oba ogenda oyogerayo ekigambo kino ne mbagamba lwaki mugamba bwe mutyo tigwakuwulira ne mbagamba nedda ffenna atuwulira naye ndowooze approach yetulemesa. Dani ebigambo bibadde bitono nga bw'omugamba ekintu takikolerawo asobola okukitwala ebbanga naye nga ajja kikola n'omugamba taata kino nkyagala bwe kiti naye gamba kale noddayo n'omugamba ssebo nagamba bweti ne bweti n'alwawo ekyo kisa omuntu yembeera ze ye bw'abadde atambuza. Twebaza nnyo kyaki eno etukoze obulungi nnyo kubanga tetugendangako mu kyaki ne batuwa amazzi ate ne batuwa amazzi ag'olwendo ekyo mwebaza nnyo banaye mubakubireko mu ngalo. Twebaza bonna abakulu b'omu gavumenti eya wakati ne gavumenti eya Buganda yaffe byonna bye bateesezza ne luwomwa gwe bataddeko tumwaniriza nnyo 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 era tujja kubeera naye era manyi naye tajja kututa kubanga ffe tuvuddeko ye ajja kubeerawo era ajja kubeera naffe. Mukama tumusabire akulembere bulungi nga Dani bw'abadde. Bamaama baffe abatuzaala omwana w'obulenzi akuvuddeko mangu nnyo nnyo nnyo. Mukama waffe yeebazibwe nnyo era kika byamusse ebyo Mukama byonna abimanyi era byonna bijja kulabika era twebaza kubanga birabika nti omukulu okulabika kugenda kutabika ekyo tukyebaza. Mwebale nnyo byonna bye mutukoledde okutulambula
n'okubeera awamu naffe mu buli nsonga yonna. Era tusaba Mukama byonna tubisse bulungi. Tujja kusigala ffenna nga tuli wamu kubanga twakkiriza abasinga Mukama waffe okuba omulokozi waffe, era ffe tugumidde, era fwe tujja okutugumira. Mukama ayongere okubabeera, tuyite mu nsonga eno nga atubeera mu buli kiseera kyonna. Tusaba mutusonyiwe byonna bye mulabye ebitali birungi, mutusaasire, mutusaasire. Naye Mukama mwenna abawe emikisa, bonna mu byo tetulina bitiibwa bye tutegedde bulungi, naye buli muntu mu kitiibwa kye tumuwadde Mukama waffe okumwebaza. Mukama abeere nammwe. Ebbanga eriwerera ddala. Nze ndowooza namusangawo wano, najja wano omwaka gwa 2000 okutandikira ddala okubeera wano, mwaka gwali gwa 2000, naye Tranza namusangawo wano. Kyenjaga kutegeeza nti abadde muntu gwe twenyumiririzaamu, abadde muntu ayanguyira buli muntu. Kyova olabanga John nabagambye nti nsaasira nnyo nnyo Ssaabasajja Kabaka ate n'ab'ekika ky'Endiga okusinga, okuviibwako omuntu afaanana bw'atyo. Naffe twamufiiriddwa nnyo, naye emirimu gy'abadde akola mu Bwakabaka bwa Buganda n'okusinga ennyo mu kika ky'Endiga, muteeka okuba nga mwaviiriddwako omuntu atali mwangu kuzikawo. Waliwo omukulu w'ekika gwe nabadde njogerako, gwe nalabye ng'ayogera ekigambo kye nalabye nga kituufu nnyo ku Tranza. Ekyamazima abadde musajja mulokole ddala, naye ate ng'ayagala nnyo Obwakabaka bwa Buganda n'ekika kye. Kati ebintu ebyo si byangu kubalansinga, naye abadde alina bw'azannya ebintu bye. Ndowooza eyo mubadde temukomplaininga okusinziira ku bigambo bye mbadde mpulira. Abadde amatiza sayidi eyo, ate nga naffe tukimanyi nti wa Luganda gwe tutalinaako kintu kyonna kye tuyinza kwemulugunya. Abadde awagira emirimu gy'ekkanisa, era ffe tubadde nga kirungi ekisinga ndowooza era saaviisi yaffe ey'Olungereza gy'abadde asinga okuwangaaliramu. Saaviisi endala bw'aba abadde azisaba kibadde kyabbalirirwa ennyo, naye mu saaviisi eyo era abadde nga si kyangu kumanya nti butamanya nti Tranza taliiwo, kubanga ekifo kye nga tukimanyi, era omanya nti Tranza teyasabye oba famire ye teyasabye, kubanga waatuula nga mumanyiiwo watera okuwangaalira. Ebigambo bye nasembayo okwogera naye nali mugamba, ndowooza era lwe lunaku lwe yasembayo okubeera ku kyaki, namugamba njagala kussa ku puroguraamu ogenda kubuulira mu saaviisi eno, kubanga obadde ng'ojja ng'otuula nnyo mu katebe, naye njagala otandike okubuulira mu saaviisi yaffe. Nangamba ogirompaamu akaseera, ekiseera bwe kinaaba kituuse nja kukubuulira. Naye Katonda ye bw'atyo bwe yakoze nga bwe yasiimye. Tukkiriza nti Katonda nga bw'ali omwesigwa n'ekigambo kye nga kiramu, Tranza ateekwa okuba ng'ali mu kifo eky'okwesiima. Siyinza kugamba nti nkakasa nnyo, naye ekyo kye nsuubira, kye nzikiriza nti omuntu yenna bw'akkiriza Kristo Yesu ng'omulokozi we, ate ne Katonda waffe tamuyiwa, kubanga bw'omala okufuuka omwana wa Katonda, ate era bw'ova mu bulamu buno obanga eyeeyubula. Bassebo ne bannyabo, njagala nange era okutwala omukisa gwe gumu. Mwenna ne bw'obeera ng'oli eyo gy'owangaalira, ofisanga waakadde n'obeerako mu kkanisa, ne bw'oba olina emirimu gya Ssaabasajja mingi gy'okola, ate kiba kikola nnyo amakulu bw'okkiriza n'obeera nga Katonda gwe tuyita Kabaka w'abakabaka naye omufiisizaawo ekiseera nga Tranza bw'abadde akola. Njagala okwogera ebigambo ebyo okomyawo ebigambo byange.